Happy Women's Day, Zahara Toto. Banange oyogedde point ennungi nnyonyo. I saw the video wagambye nti wejjusa okuzaala amangu. Naye mukwano tolimbye. Kubanga okuzaala amangu omukazi wozaala amangu. Oba weekotogedde. Banange kino sinze kyogedde. Nannyini baana bataano yakyogedde n'agamba nti yeejjusa okuzaala amangu. Kubanga oyo muwala alina abaana bataano. Naye abaana abo bataano, buli mwana kumpi buli mwana alina taata we. Naye olabira ddala nti ku chances zaafunye, cause honestly speaking, oyo muwala afunye chances nyingi nnyo engeri gy'akola maaso ga kamera. Ameeting abantu bangi abalina ssente, abalina amaanyi, okitegeera. Naye osasira omusajja n'ogaana naye bannaye kati omusajja oyo anaava wagenda okuwasa omukazi ow'abaana abataano. Like, ani musajja oyo omugumu ennyo ennyo okutwala all that responsibility? Okitegeera. Kati mmwe bawala mmwe message Zahara Toto gye yabawadde ku Women's Day nnungi nnyo nnyo nnyo. Mwekuume era omuwala yagambye chances nyingi topapa n'abaanayo gikweke. Okitegeera, gikweke. Abasajja abalungi gye bali. Naye kati ggoli awo ku kyalo oyagala kuzaalira boyfriend wo olw'okubanga akuwoomera nnyo, olw'okubanga akugulira emigaati gy'okumakya. Bannange omwana yayogedde point lwakubanga munaye ku app wano abantu tebaagala mazima. Naye nga thank you Zahara Toto for being honest. N'obuulira abaana ekituufu. N'obagamba temupapa kuzaala. Kitegeera kuba abaana bamenyana ddala ffe abakazi omwana akuzza emabega. Omusajja akuzaalamu, omusajja omwana tamwetuggako. Ne waba akuyamba akuzaalamu n'akusuulaawo ye n'atambula n'afuna obulamu bwe. Naye nga gwe omwana gwe gwabeera naye omwana amenya gwe. So bana ezo zinabaana zammwe muzikweke. Ate by the way omuwala yayogedde bulungi, teyabadde selfish. Kati gwe muwala aliawo ng'oli awo owulira oyagala kuzaala, tolina nakyolina, ewammwe muli baavu. Naye ng'owulira oyagala kuzaala mukwano topapa, sooka onoonye future yo, sooka onoonye obulamu bwo. Okitegeera? Sooka onoonye obulamu bwo, omeking sure nti otterezeza ebintu. Togenda kubonaabona n'abaana. Omusajja gw'ozaalira alina kyakoledde. Kale bambi kinnumye nnyo kubanga olaba Zahara admitting. Kyeka naye atulamu onaga naye bannange. Ku bulungi bw'oyo omuwala singa kati alina waali ewasingako awo waali. Okitegeera? Kuba oyo omuwala alimu olukyotala singa omuntu yamukuba embaga dda yalina we yamuteeka ne yeekotogera lwa kuzaala mangu. Bannaye omuwala yayogedde point naye alina amatu awulire. Byebyo bannange baana mmwe.